mpayo kubudde bobutono tuwayemu byengendo kwogera wano biyinza obutakusanyusa oba biyinza okusanyusa naye okusinziira ku kyetulabyeko leero n'ebitambudde naddala mu kibiina kya FDC ffe ng'abamu oba bawagira ebibiina ebirala kugeza nga ffe aba NUP kirina ate ekifaananyi kye kituggiddeyo obwaguuga bw'ekiti olwaleero bwensanga muna NUP ng'ajaguza olw'ekiri mu FDC wammamba ntegeera tamanyi kiki kimusanyusa era ali mu bubuze olwaleero ekiri mu FDC essaawa yonna kiyingira NUP oba sinaki kyayingira mudda okusinziira nga bwe tukiraba kitwale nti kino ky'olabyeko katambi muzungu kyayinza okuyita drama seri nti kano ka firimu naye nga ka butundutundu nti oyinza okukasanga kalina obutundu nga 20 olwaleero akatundu akasooka kansookera ku UPC akatundu akookubiri ne tujja ne tukalaba mu DP akatundu akookusatu kaakano kali mu kubikkuka kuba olweddera kabikkuse okusinziira ku bibadde byogerwa wakati w'ebiwayi bibiri ekibiina kyonna kasita kyetemamu ekiwayi ekimu n'ekyokubi nebibeera ebiwayi bibiri ekyandibadde ekimu ng'olumanya ekyo kigenze kategeeza ka episode akookusatu bwe kaba nga kawedde tulina ka episode akookuna ka episode akookuna ako katunuulidde kibiina ki tewali kirala kujjako ekya NUP na bino byonna obiraba bikolebwa naye ate bo nga bo abakulu mu bibiina bino bo tebagenda kukosebwa kubanga bwe kiba nga kituufu nti baayoola omudidi bafuna balina ke beekoleddewo era bo okuswala tekirina kye kibajjako kubanga munnabyabufuzi yenna taswala okuswala kwasooka okusebbali naye wawula ffe abawagizi ffe abantu abawansi ababonaabona ababadde basitudde essuubi lyonna oliteeka mu bakulembeze bano wansi w'ebibiina bino ebyenjawulo ffe tugenda okumenyeka emitima ate ku sayidi y'omulabe geno Museveni ye kiba kimukolera weewaawo zino kuno okwawukana oba okuyawulayawula okuli wakati w'abakulembeze bano kireka wa nti kino kyate geno Museveni kiba kimukolera nti ekigendererwa kye kwe kumalamu ffe abawagizi amaanyi nti bano nammwe be mutunuulidde be mutaddemu essuubi aa Museveni waayimirira n'agamba nti opposition yonna endi mu ttaano endi mu ngalo abatasaaga kubanga olwaleero bw'okeera ku makya n'otugamba nti bannaddiini Museveni abagula bw'okeera ku makya n'otugamba nti abalondesa oba bakulira ebyokulonda wano mu ggwanga yennyini y'abeerondera nti electoral chairman yennyini y'amulonda bw'okeera ku makya n'otugamba ebitongole ebirina okukuuma okulonda okwo oba ebirina otuwoba okuumi poliisi n'amagye olwaleero obiraba nga biri mu partisan politics gennyini amagye genyigira mu by'obufuzi direct olwaleero bw'otunuulira abalamuzi tugeze nti akalulu kabbiddwa gye mwandibadde mutwala okuwawaabira kwammwe mu kkooti ezo abatula ku pano akulembera ddala chief justice w'eggwanga Winnie Dolly ogyo yennyini Museveni yamwerondera ate era ye akulaga kaada wa NRM naw ki ekikuwa oba ggwe bukakafu ki bw'olina nti ebibiina bino eby'opposition ebirala byonna Museveni tasobola kubi infiltratinga oba Museveni tasobola kubi compromisinga kino ekibuuzo kikomawo eri ffe abantu ba wansi ffe bannankyukakyuka ffe abalwanirira enkyukakyuka naw kino ky'olabyewo leero kitwale nti bino bikennembe ekimu kinuuna sukaali wabula ekirala kyagudde ku mubisi kubanga olwaleero bw'otunula bw'oti n'ogamba nti ssente ezo zaayingira 221 olwaleero babyanveirinze kati sawa zakati naye bw'otunuulira abakulembeze bano bonna obukyayi bwe babadde boogeza bombi bonna nga bwewalanga bwe babaddemu balina obukyayi balina enge balina efutwa kikulaga nti bonna ekiruubirirwa kyabwe kiri pasono si ggwanga naw wano bwe nzijira nti sitime matas tulina ebibiina ebyenjawulo bye twagala era matas tuzze twettanira omugendo gw'ebibiina ebyenjawulo mu ggwanga muno okuva mu Museveni mwe yabikomyawo mu 2021 ne bitandika okwettanira ebyobufuzi bino njagala mukimanye ekinene ennyo kye tufunye mu byobufuzi muno bubadde kusiga bukyayi nakutuyawulayawulamu nakwongera kusiiga kifaananyi kibi
nti oyo alie woli, olie woli, olie alie woli. Olwaleero political parties zino, Museveni akeera ku makya ng'ayita mu Constitution, Electoral Commission, Constitution yayo, n'egamba nti ebibiina eby'enjawulo ebinaaba n'abakulembeze mu Parliament bigenda kuweebwanga omusimbi okugenda okulwaninga party activities zaazo. Museveni y'omu mu lukujjukujju n'akuteerawo iPod. Era nakulaga nti iPod eno sente ziyingira mu ziva direct mu nsawo ye mu State House. Museveni y'omu oyo yakeera ku makya n'akuteerawo Constitution, Electoral Constitution, ekulaga nti ebibiina eby'enjawulo ebiina ba representative mu Parliament bijja kufunanga omusimbi ogunaabiyamba okulwaninga political activities. Olwaleero Museveni y'omu asasula batamala emirundi, n'asasula bagashumba, n'asasula banobati mau okujja okugamba nti eyo sente ewewe mu bumenyi bw'amateeka, era gino Museveni yagikwata n'agiwa political parties ez'enjawulo. Ekyokubiri, omuntu yennyini akulaga nti demokrasi yakomawo mu ggwanga, olwaleero akuwa omudidi ogwo ogw'ensimbi naye n'atakukkiriza genda kukola party structures ku ground, nti wano mu Buganda ajja kukuleka weetaayaaye era ng'olina w'osobola okugenda, ne outside Buganda Central Region tajja kukkiriza kugenda kukola party structures ezo. Olwaleero ne bw'okeera n'okola party structures ezo nti ozikoze, olina okutuuka ku kitundu ekyo, oba President General w'ekibiina alina okutuuka ku kitundu ekyo, abantu bonna batuuze bamulabe, alabe n'obukiiko obw'enjawulo bwalonze Museveni tajja kukkiriza kikola. Kyokka mu buli district alinamu RDC, alinamu ba diso. Structures zino zemukola ba RDC ne ba diso nga bazigenda bazi infiltrating, nga batiisatiisa ba party structure chairman ng'oluusi babawa omusimbi. Ofuna nti olwaleero ne woboli n'abakulembeze abali clean, abali neat, abali trustworthy, nga beesimbu olw'okuba society gye tulimu ne environment gye tulimu, abakulembeze abo tebasobola kusigala nga bali legit, era automatically bagenda bacompromising olwa environment oba embeera eteereddwawo ebibiina eby'enjawulo gye bikoleramu. Now solution, where is the solution? Machas olwaleero era ne bwe tukwata obukulembeze nti eggwanga bali tuwadde, General Museveni avuddeko eggwanga lituzze emikono, weewaawo walina okubaawo obukulembeze obugenda okutuyambako okukulembera eggwanga. Tekyandibadde kya mugaso nnyo oba tekyandikoze makulu nnyo okuba nti ate tufunye obukulembeze, kyokka ng'ate baminisita ab'enjawulo oba gavumenti nga bw'egenda okulwaninga ate tulina kukwata mu bamulabe ababadde mu sisitimu y'omulabe be tulina okukwata tuwe tuteke mu gavumenti eno. Now where it comes, nti fecha nandisabye era video yange eno njikola, nti feba na Uganda abantu bawanse abalulunkanira change okulaba nga tufuna enkyukakyuka, nandisabye nti it's high time nti gwa FDC owa UPC owa DP owa NUP bino byonna tubisebbali. Ndi member wa NUP, ndi wa FDC, ndi wa DP, ndi wa UPC. Bino byonna tubisebbali, fa abantu bawansa banyigirizibwa twegatte. Bwe kiba kitegeeza nti olwaleero ffe omwoyo gwaffe gwa people power nti fa abantu abawansi ffe tuyina okweggyirako nnakyemaliro ono, olwaleero nga focus tugitadde ku bibiina byabufuzi oba abakulembeze ab'enjawulo, ye message gye tulina okutandika okutambuza. Era at side time abakulembeze baffe, ba leaders baffe abakulira ebibiina bino eby'enjawulo, His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert, Dr. Kizza Besigye, Mugisha Muntu, mwenna abamanyi nti ddala mu mutima mwagala enkyukakyuka, at side time you spread the message, abantu mubagambe nti political party oba ekibiina ky'ebyobufuzi si kyekigenda okujjira ku gavumenti ya General Museveni, wabula gwe munnansi gwalina okusituka n'ojja ku gavumenti ya General Museveni.